Okuzika liokadi ya namazi, nina womusumba wesazeri ya Masaka Severus Jumba kwetabidwa kaba kurumu dini. Okubadaba sumba Anthony Ziwa ne Lambert Bainomugisha. Abakulembeze okuva mu bwakabaka ne government ya wakatiko. Nebikumi biaba kiliza. Omukolo gw'okuwerekera omugenzi gutandise na chitambiro cha mise chikulembedwa mu vika wesazeri ya Masaka. Musinya Dominic Sengo Bangono. Omugenzi amugeddeko ng'abadde omuntu omulungi ow'empisa. Alina kawo mukamwa atenga mzadde mulungi atekateka buli muntu abadde muntu mulungi omuntu omwetwaze omuntu ajjudde ekisa alina kawo mukamwa nebyo ebibadde bimuvaamu ku lw'ennyumba eno Lukwago Castro kono omuzukulu ambasada Alintuma Nsambu balaze engeri muzadde waabwe ono gy'abayambamu okukula abantu bavunaanyizibwa yamponye okufuka ku buliri era kyegulaba nalinga mwagala nnyo kikwetaagisa kumala kufuna PhD okumanya nti jajjaleo kadi yali wabuvunaanyizibwa Kulwabana b'omugenzi omusumba Jumba asimi abo bonna ababeereddewo mu kaseera kana akazibu n'abasaba okwongera okuteeka omukadde ono musala twebaze Katonda atuwadde okusiibula maama mu ngeri eno twebaze mwenna ababaddewo Yakulira olukiiko lw'abepiskoopi omusumba Anthony Ziwa asabye bannayuganda bafune ekyokuyiga ku bantu nga bano abafa nga battuludde mu myaka bafeeyo okumanya ekibayambye okutuukaawo mukadde waffe maama batuusisa emyaka 9 weewava obulamu si ffe tubukwatako ffekka Katonda yabulina naye tukole ki nafo kuwangala okutuuka ku myaka ng'egy'abantu bano minisita w'ebyokwerinda Vincent Bamulanga Kisempijja ategeezezza nti wadde abamu ku bamaama ono bamulaba nga abadde awedde ku mpagala kyokka abadde wa mugaso eri abamuli okumpi bw'atyo n'asaba omukama amusonyiwe ebyamusobako ekyemyaka luusi tekijja ku muntu ogw'okola ki gw'oyagala n'olwekyo bamaafe tumusaaliddwa nnyo okwogera kwe Katikkiro Charles Peter Mayiga akalaatidde abazadde ku nkuza y'abaana naddala wano mu Buganda abazadde bwe bavudde ku nnono y'okukuza abaana ne bakola ogw'okubatiitiibya ekivuddeko okukuza abaana obubi Mayiga era ategeezezza nti wadde omukadde ono abadde agenderedde mu myaka abadde kyakuyigirako kinene ddala mu famire eno kone mu kitundu kizibu nnyo amaka okuvaamu abantu ab'obuvunaanyizibwa okujjako ng'abazadde basize ensigo ate bwe bagisiga ne bagisaako ekigimusa omukadde likodi ya namazi yazaalibwa mu mwaka gwa 1926 era waafiiridde nga weze egy'obukulu 1996 Jacinta Bwanika yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV